Spiri. Mami dawola bikira. Mami vamo kasana. Kilawo ngaro ni mukasana. Take wasi. Checho kuba icho. Eriso wano ba baby. Eriso wano. Eriso wano. Eriso eno. Eriso wano weno. Aha, kata Mugole? Kino kifulawa kijje kikuwa. Fulawa jangwa. Jangwa. Bera ati koma kino. Oggi va bene ora. Kulekeze kuno omukolo gwa ssente njagala mutulage omuziki muve mu kwetya ijje tolina mu nnyimba ziriko kati mutulage
ngalo z'omukama n'akalulu bw'abeera ng'omukama mulungi ekiseera kyonna mukkirize nti omwana afunye mwana munne ate omwana afunye eggaali. Kaakati ntandise okuwulira abali wano nga batandise okugera nti omugole omukyala naye yeesaze emaali. Obadde mwagala yeesale ki ng'omwana alonze mwana munne okakasa. Kaakati akaseera kano ngenda kusaba jjajja gwagenda okugulirawo abaana baffe abo emikisa gyonna era gwagenda okubaggulirawo omulyango gw'obufumbo. Jjajja mu ddiini yo ng'oggulawo oluggi olwo nkusaba mu mutima gwo wasabire essaala yonna mu mutima gwo ng'oggulawo oluggi olwo. Era tugenda kugamba nti Patri ne mwana ne mwoyo omutuukirivu jjajja ggulawo. Kaakati sasula mujja obwaga akabagagabagaganya mukazi mujja aganye tontwalako balonga ndaba mujja va mumaka kankunguzi ove mumaka guno mulembe gwanguzi kumazi jjajja saagala ove wano bayimba ate banseera obugalo n'akalulu nga jjajja akkiriza otyo. Kaakati basabo ne bannyabo manserekta njagala ogende mu kintu kyekyo onoonyeza obuyimba biri obusinga okuba obulungi butuleetera abagenyi baffe ba mulindo. Kaakati ffe tukole ekkubo nga ngolokoko tugereze ekkulo ulira kati abagole baffe musooke muyimirira. Kati abasigadde ffenna buli omufuna w'otuula ng'oggyeko abagole n'abajulizi baabwe. Kati buli omufuna w'otuula obakote aido wabula kawuki John Kennedy oleese emaali wagenze mu kiro ate abajja akatambala amusimuleko kakoye kaakati bannange abaami abali wano nga tokubanga mukyala w'ombaga tomanyi binyuma kati Kawuki Kennedy awulira Kampala giinako amakkati wangi yegwerodi meya sooka baluubireko kati ubirako abasaidi eno abasaidi ene manga obuuyi buli ab'emabegawo otyo. Kaakati basobole banyamu abetufa musooke mukola omulimu gwammwawo mbabulire ekiddako ojje mu ntebe zammwe teekayo akayimba k'abajulizi akabaleeta. Ulira ebeteesekesa abajulizi omutesitesi aliwa n'omukeeka mukulu bagondeetere basabo ne bannyabo kansabe Bestman ne munno nammwe mufune bwe mutuula guno omukolo gwa Kennedy ne munne saagala mulala mu mukolo guno sebyuma bawa akayimba obatanga abajja mukomera Yeah.
otyo eyakoze ku nkoko gireeti Sewa muko kusaba nkuwe enkoko eno kwekali nga nsaba ompemwa nnyoko bw'omumpadde nja kusobola omukuuma nga bw'omunkwasizza ne wabanga oyiseeko eno enkoko eno si yeekomye omukote wa tabulu wa nkoko gy'anaalya komaawo teweeruma lulimi obugalo kati gyetulire ebigambo by'omuko omugaga tabula mulebesi mukwatire enkoko mukwatireko laba omulebesi no bwabuyaana omuko mukukwasa mwannyina mumukwase mukukwasa mwannyina ze Caroline Nakamanya okubeera mukyalawo mukukwasa mu linnya lya Patri n'erya mwana n'erya Mwoyo Mutukuvu. Obugalo sibuwulira bannange eyo agende n'ebibye sooka omusimulireko awo mpola Abaddola. kati komaawo Muko omukazi wo tekyali amulokera. naye DJ nawe ati bamwengeri kakati basebo ne bannyabo Mr. Kawuki njagala obikkule Caroline n'omukwano gw'enjawulo omulage eri abantu kuba kati wuwo siwulira bugalo na kalulu laba omukwano ng'abikkula emaali olina isanaafune abawalo basinga nnyo olina omukolo gulimu ssente obugalo n'akalulu kati mulage eri abantu mulage saidi zonna byomulondedde Ebiseera byange eby'omu maaso byonna biri mu ye. wangi kitegeeza ye future wife we maama muyite erinnya lyonna gwe lyomulondedde limu Tony Kennedy wange omubwati kandilindako ekibuuzo kikino ate abalala bali biki twali ku mukolo gumunaga nti gundi wange omubwati abalala binankaninakiwa nti emmere byamutambuza ddebinga toguma ono yesi bwagambye basebo ne bannyabo tuli mu mukolo wakati kati sebyuma njagala onoonyeza akayimba akabatwala mu nnyonyo kubatako John Kennedy gwamanyi oba omusitula oba gonoonya engeri yonna gy'omutuusamu mu nnyonyo n'abukala muleme kundeeta nswala nja kunona owange ewaka wulira akayimba atitwala mu nnyanja yaffe wulira kati abasigadde mutuule kati musooke mubankubira ebifaananyi 3,000 mu ddakiika emu mulekere awo temubamalamu kkala kati noonyeza akayimba Kennedy oli okuteka egiraasi njagala omunkwatire gwamanyi oba omutuuza otya mpola kale nga bwogamba nti nja mukwatanga egiraasi paka kitulaga olwaleero Obanga bakwata loan. kati wulira wulira wangi omugole tagaanye okutuuka aganye
kani musoke mumpa obugalo n'akaluulu obu zima dolugendo luwanvu Bestman ne Fulaga musoke mukola omulimu gwammwe ogwabasasuzizza soke tubawembejje kakati Sebyuma yenda kusaba nnonyeza oluyimba oluleeta abajulizi bombiriri batutemeretemere gye bavudde mu ddakiika emu n'ekitundu. Webaza abaana bano abagadde olwaleero anamu muwali kwagala Katonda wammwe mwakasenga kuno naye bafunyeko ebyafaayo bingi era mbasaba mwekwasa ennyaku Bikira Maria talemererwa era bwe bamufunye mujja kufuna akadde mujja kulaga Bikira Maria nze byankolera natamuza ekimanyi kya Bikira Maria waliwo omukyalo omu n'anyuma bakamanyi batambuza kano akafaananyi kalimu mugaso ki kano tikalimu yatuukeeko omwami n'amukuba nga tamanyi lwaki amukubye kunyuma Bikira Maria omwekwasa ennyaffe Bikira Maria muvudde mu kifo ekitukuvu ku lutikwe ekitovu babawadde essaala esinga obukulu ye misa yesinga obukulu naye yatusoma essaala emu yokka kuba muva ku emisa kintu kya bbeeyi nnyo yatusoma essaala kitaffe Katonda Yesu Kristo gye bamubuuza ng'ajigiriza abatume ba bamugobereranga abasebe bwe muyita maswaba abagoberanga Yesu Kristo yabagiriza essaala emu yokka era muyimire abakristo gisome mu kaseera kano eyambe abaana bano basobole okubeera mu maka mutukuvu gye bafunye olwaleero. Nammwe abagole muyimirire kuba Katonda yasinga ekitiibwa mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Kitaffe oli mu ggulu ekitiibwe obwakabaka bwo bujje byeyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Essaala yemala kubanga ofunye essaala esinga eya misa nze mukulembeza ekitundu kino era mbaaniriza nnyo olwaleero kubanga nfunye abakristo abapya olwaleero ate tugenda kulonda era tugenda kulondebwa kwekereziya yaffe ekinoli ng'abakristo ate mwagale Katonda we yatulateeka ku nsi. Nnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Masaka kuba ndaba nti ebipande byogera Masaka Kinoni banne mwebale kwagala mwana waffe musenze waffe omulungi Kennedy Kawuki ng'aleese mwana munne Nakamanya Kalolina. Abatuuze baffe aba Sekemeini nammwe mwebale kutubeererawo mu buli ngeri eri omusenze waffe atakyali musenze wabula kati omutaka. N'esooka okwebaza abazadde abatindizza eggendo okuva Embalala abatuzaalira omwana Kawuki oyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbutuufu temwasalwa okusinziira ku bbanga lye tumaze naye. Mwebale nnyo. Ate nammwe abatuwadde omugole omukyala nammwe mwebale okwola obulungi okusinziira nga bwe tubadde naye. Tatulinaako mpisa yonna gye twamuzuddemu ebbanga ly'amaze. Bannange nsanyuse nnyo omugenyi waffe omukulu ye mwami Kawuki ne munne Nakamanya Kalolina. Nze obugambo obwange tebugenda kuba bungi bwakubabuulirira. Nnyabo omukyala oteekwa okuba n'amatu eri mwami Kennedy Baloowo akutongozza kati mu bufumbo obutukuvu kuba luli
tubadde tukuteekayo buteesi naye kati osomererwa era kyeyamaani wa kereziya abagambye nti ajja kubakola ki ajja kubawa n'ebifo muki mu kereziya. Ate omukyalo ono bambi akwagalako engalo zo ezitali za kukuba, kubanga bw'obeera awo omukyala bw'aba mu banne nti nze bazankwata bulungi, naawe bw'obeera muffe ya mukazi wange obulungi, mubeere n'obufumbo obutukuvu nga bwe mubufunye, mubeere n'eddembe n'emirembe mu bufumbo bwammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. MC waffe, abakristu baffe ab'ekitundu kino, chairman waffe ow'ekitundu kino, abako abatuwa omwana waffe ono omulungi kalo, bannyinaze, abooluganda abataka b'ekitundu, njagala kubeebaza ate n'okwebaza Katonda atukkiriza olwaleero okutuuka ku kkula lino abaana baffe lye batuuseeko. Saba tubakubireko mu bugalo. Esaakalamentu Kennedy ne Carol lye batuuseeko lye saakalamentu erizaala amasaakalamentu gonna. Esaakalamentu lino ery'obufumbo obutukuvu mwe muva abaana ababatizibwa era mwe muva abaana abamala omugigi, mwe muva abaana abafuna obusolodooti, mwe muva era abafumbo abalungi nga Kennedy ne Carol bwe batuuseeko. Twagala kwebaza Katonda olunaku olulungi lwatuwadde olutabaddeemu nkuba, ate n'atuwa abantu abakakkamu abalindiridde omwana waffe okubeera abajulizi b'ekyo kyatuuseeko. Olwaleero Kennedy ne Carol takyayitibwa Kennedy, ne Carol takyayitibwa Carol. Olwaleero balina erinnya limu, omwami n'omuki. Ffe tubadde bajulizi b'ebyo ebikoleddwa olwaleero mu ekereziya, ne beeyatulira nga tewali abawalirizza. Omukulu n'ababuuza nti esaakalamentu lye muyingiramu mulitegedde? Nti ye tulitegedde. Mwetegese okwetikka emigugu egiririmu nti tulitegedde. Era twagala okubasabira Omukama abayambe, kubanga obubi bwe balagaanye okuumagana tibuliiko kipimo, nti bw'anaavaamu eriiso ajja kuba takyali mulungi. Esaakalamentu libakuuma nga bali wamu, oba omu alina eriiso oba omutalikola ki, oba omu mulema oba omu si mulema, bonna libakuuma nga bakyali wamu. Twagala opakwasa nnyaffe Biikira Maria oyo omuweereza w'amaka amatukuvu abayamba abakuume, ate basobole okukuza obulungi abaana baabwe nga kyakulabirako kirungi. Mirembe Maria, Omukama ali naawe, aweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'endaaya naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Yosefu omuweereza w'amaka amatukuvu abasabire. Yosefu omuweereza w'amaka amatukuvu, Katonda waffe, Katonda waffe, Patiri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu. Tweyanze. Sula katunganyemu katono tugenda kukola live. Somebody
mama tugende ba mama omutimbire tayakaso ulira omutima guno mama obakuwe ki mama kubanga kwagala suno idanyo kwatamu abagole baffe tujja oluuyi eno basoma ne banyabo enkula y'omutwe yenkuwa ensanirira kwata musebyoma engeri akambiri katannatuuka tetusabe omugole oddeyo sinkane omwami wo maama waffe atuwa ekirabo abadde ayinako weyeekonyeko katono asooka atuwa ekirabo kyaffe ate awo nga webaleta akambe okomewo Ubutuufu tolina duplicate